Wansi wafu kamusango mutongo ni mu Uganda then ibo spicy dana weta aga kusiwa maisa weta aga kuwanikiwa kalaba kumango musango kufuna na spicy dana unako walero guwaku imi lianga na mtu wawansi gwenyamu spicy dana unako wakwata mundianga no jamu obuma uyambeko kubana habari basirani dema wanga ga Middle East makomezewewe mu Uganda lweru naku wakulo utaro sema talo ku government ya mwami yowe ikaguta museven ea lweru naku lwea kula angiranga eneme wayo kubanga waimili ya naba ntu waba jira bisanti elemetua okole raba ntu bayo edyo bieli no kubako lia kakati yokuvoro totanga muku funa mirembe elanga galo chukira murunji nyo kushoyo oluga nyuma waba kuwa kuchite geranti his excellence Bobby Wine obama ama first lady Bobby Chagulani kupo kuliko mwagendo kuhikira mshoyo basa loba kukuleto emeza zaabu kadensavu mubu tano noba tebuka mangu no gana sende ni bagamba okay katumulekamba lilize chivuruche olwamba lilize chivurucho kwekulaba nga wabu wa forces tani so kuwala eze zipana na chokola bangwe batadewo ngaba kulwana bamakoli manyawo spicy dana force eri mukulwanisa eva munda mu Statehouse bano sibe bali mukulwana wadenga basa subuo kuzanye echo kubanga bo bazenga basa subuo kuzanye eri ekisiro wa butaimya na bantu oyo Sheebah kalungi ngachali mu timu no siripu ne Jeff bafuna akawumbi okuvewa Geno Saleh babere Newton kubigenda mas mugwange era basirike ngale wabawo cheche guddewo tebayogere kigambo nechi munyabo Sheebah njagalo veyo bati wafuna akaundi okuvewa Geno Saleh obere Newton kubigenda mas mugwange kakati spice dana bano baba zenga baguru emirundi jonna wadde gwasigala ku mazima bano ngo wadde senge basobola kola omuntu ekikyamu kyonna ewatali yadde kumulowooza ko wadde oba okumubalirira gwe sooka webuuze lwaki ensonga eno ey'omuwala simanya yerita simanya biki egenze nnyo mawulire omwana oyo mpawo n'omu abadde ng'amumanyinga n'embizi ku kyalo za wangalire tezimutegeera naye gwe sooka webuze lwaki after shoyo bamuwadde nnyo mainstream media ne bu YouTube kiki funded by the state yerowooza nti wagiggulako olutalo oba wagaana n'okugaana okugulako tickets oba table za bukadde 75 ne bakulangirirako olutalo njagala katyobeera omukalaba kalaba ng'akaana kasiganya bu spicy dana amaaso gajjawo okumpi w'olengerera ebintu njagala amaaso go gabuuseeko manye nti bano be bataddewo ng'abakulwanyisa oba bano abalinga abakulwanyisa bataddewo bateeke era bo baasasuddwa kwa kitinga era essaawa yonna okyasobola n'okufa ensi n'egamba ntalo zaabwe z'abayimbi naye nga force ekuse evudde mu Statehouse kakati mbadde nkusaba otandika okugula amaaso go njagala kakati onyige biyingirire mu ddala obyogere saagala obeere tusiro kakati vaayo direct luli obadde otubeera mu indirect ng'oli mukwano gwa first family eyaffe ng'oli mukwano gwa bannayuganda ng'oteekawo obujunyi obw'enjawulo spicy dana eri bannayuganda kakati kyekiseera obiyingire direct nyiga buli muntu ayina lwe yanyiga nze nina lwe nanyiga his excellence Bobby Wine ayina lwe yanyiga buli muntu ali mu by'obufuzi nga munyiivu waliwo olunaku lwe yasooka okunyiga nawe mbadde njagala otandika okunyiga otherwise tuyinza okutta mu byabattabaze nalumanya batubuuze nti wakolawo kisaagala obeerenga lakedubo obeere tusiro lakedube yali tusiro ng'ayimba kayimba kano ayagala tayagala ayagala tayagala yingira tayingira yingira lumu kubanga lakedube mu kubeera tusiro abasajja bamwesooka ne bamukuba nga tannalagala bulungi nsi interest ze oba nakigendera kye nti kyali kyakukyusa bukulembeze e South Africa kakati saagala okomekenga lakedube yingira lumu ng'abasajja tebannakuggyawo fuuka lumu enkoko enjeru kubanga bona osigala ng'enkoko enzirugavu abasajja bagenda kuggyawo bapangisizza abantu bakuyita amannya bakunafuye bakuvuluge obusungu gwe obutadde kwabo naye nga ebali mu kukuba bali munda mu state oli nakeera n'alisindika abaana oyo Sheebah
mubakuita mama birungu simanya mama birungu simanya mama birungu nge nkola yomuyimbi omuwe yali nga bwaba kuwala natakuita brand name akuita linya lya mchalo kangame kwa DJ Michael ngagamba anti chino chimugwanya takuita brand name kakande mano bakuita mama birungu na yengo ya kuita mama birungu ati bamuita mama kirimi ye oba mama kalimi gwegenda obuza abaana be makerere oboyo si mama kalimi ye makerere oya kuita mama birungu bakusindikira posa ekumi mama birungu genda obuza abaana be makerere oba ye si mama kalimi kakati mama kalimi chimansulo kumimwa ye ateredwa obutere mwanga kakolokosi kuchankalanya otuko genda okufanga balowooza ntya ntano zaba yimbi bino bichaka baba demu na yenga fosa elimu kukuba elimu unda kakati we nkusabira stukira mwomu rundi gumu byonna diyo gere otherwise tuizo kuda mbiya watu wazenda mimanya atubuze ntichiche wakola uo nzee yekolira itongwa nebyo mbiyo gede.